వాళ్ళతో ఒకట కిడ కబ్బి Fresh dad, you read me choro royo gera? Lulu chori. Lulu chori. Why you got your chori gwenzara yeru weru? Auntie, nari kabaya. Wali kabaya, kabaya chechi. Nabambu wa kabaya kuja mundongo. Kabaya chechi. Kabaya ya muntua pamba nyevuli wa mu. Ye kabaya. Ye kabaya. Yami ya mpe wenyele, wecha kalile, mwezi nile. Mwesi dadi mwezi nila, obulamu nipunyumirwa. Yami ya mpe wenyele, wecha kalile. Le longa tewa recording de wa Khalifa. Nina demberi veranga nkolera abantu bonna we mpanjagadde. Le longa saze okolera ko wano ewa mukwano ganzo. Ani manager wo? My manager is ready. Yani. You wait next week. Oja kumula. Next week. Yeah. Kati gwe choino kumanya. Ruto eno tugenda kukuba buli kimunga kiri ku original tugenda kole nyimbe za amanyi ba producer bonna bonna ba amanyi ba baganze tutalise nabo. Buli kimu kigenda kuba kya amanyi endongo tugenda jipika ku buli TV yonna. Yama. Oyimbe ku basire queen bebani abo mu luyimba ru. Bano ba bad black ayembezola bonna abo. Embezola bad black number 1 in Uganda president queen number 1 abasinga obunene ana bashira gashumba bana bana basipasta basipashi dana nabo basire queen banji toba malayo Don Zella na uli langa anonyo mubeze wendi wanje ne muli akanga anonyo mubeze na bila bakitimba Asoro kujan tukipasa ganya bulungi nje. Chogamba yeepikira Don Zella. Mwalo mwika wa musanyo. Mwala wa amanyi nyoyo. Ate yakolamu. Asoro kujawo na basire queen iba banetaka ko busere kya wa amanyi. Neze wendi. Kubanga first daddy mutabazi jenda ganda bayo byenkola mbitegera bulungi. Era omukulu we defense okusaba ntimbe ngenda kujja tuyimbira abantu ketwakolebwa muhanji nga twakamala otandika okuyimba wakiraba ayimba kanga akapya we kali era gw'ogenda okundeeta ku stage of performing Daddy mumuwulira ayagala Don Zella okitegeera Nze mbagambye teri slay queen yunga tamwepikira kayimba kano kale so obuzimu ndoza keka mwogeze binje kale kunsonga yemu mkulu ono